wakuno li South Africa li Dubai chona chokola mkwano wabula tfetumanyo bochi kilira Uganda dawe kwate blunji totuswaza tebaba kwata ate munange mwe bafere mwe bichi toina opa fambo mwana mlenze bada introducing ate management ye mpya bajitsa before s ere abadde ku before s club bana bantu no bala bikabakola mu opa baine bala baina bulitimu wabula to nako lwegulo che yekoze wali banange ku before s njogere chinde kechi katulaba kapate weka abadde banange bakubye muziki ndowozo bapaka di katulabe ku opa fambo. Abari kutele faina, yobu wakaba kabana imwe bali nyumwe bali dakubirako, erate muva ako, amanya nedobo zienze. Opa fambo, okuva mu Bifo's management. Muchi kweze muti ya anyway, because abatu babade ba missing chimu. Nena wateka mukamero, laba social distancing. Yaman, chitegeza anti buli omoya tusigale tukubira amateka ago, ate sibu dembu no tulimu kuba dance, mbudu no bude bwa chino. Just, njogete keri bantu bange, banama uliye bange, okupategeza kutegeze guanga chechigena maso. Tebibande byankubamba denjiri babomu nechali wange Scofield ngati tulina sente naye mukama Katonda wabuyinza ate mu COVID eno omukuru mwajjidde naza kutandika okukola kimbisiza bulungi nsanyuse nnyo though bibadde binkalubirira mu ng'omuntu nga bomanyi naawe akasente oluusi oluusi omuyimbi togenda kutuuka ku buli omuntu ku ground eyo ng'olina omuntu okitegeera nga binkalubiriza mu lwakasente binkalubiriza mu lw'emiti ebirala just n'endowooza nti oba oliawo okitegeera naye mukama Katonda wakabi nnyo. Enafunye management. Yaman, Bifo's music, Bifo's management, abe bakuru, benkwasiza music wange. Tugere masero kuva n'olwaleero bobo neetaaga. Ononyo mukuru baroni, Bifo's music. Yaman, opafambo mwendi kati. Namwesize ne manya musajja mukozi kubamba denchi manya musajja mukozi afate eri ate nango byango bimanyi. So n'olwensonga eyo n'endowooza nti bwe tugatta effort sezenjawulo tusoloka tukola ekyakabi ennyo. Nasalawo opa azalibwe mu kampani eno. Opa abaddenga mukwano gwange ebbanga lyonna lyonna. So kati okubanga mukwano gwange ate nensigala nga mwetegereze ebbanga lyemaze nalyo nga mukwano gwange ate nga ndaba byakola ayina waka musajja yeewandiikira musajja abeera ne vibe buli ssaawa so okuyima ne bw'omujja mu tulo asobola okuyimba so ate nga byayimba gy'ebiri nga bisobola okunyumira abawagizi ba Bifo's music n'ensi yonna eggwanga. So ebintu bya contract ebintu bya contract byo bya munda contract yes ya signing empapula zona zaita mwazira twa signinga na yenga so kunyonyola nti mwaka gumo ba miezi mukaga nenga chobo manya mwana mmaka mona atenga chalimu. Okay, of course, about the program roundabout, Amanya Tashabi, Momolito, Jonathan Jackster, Mugudwa, Abagala Nyona, ngenda kwanga ambajukiza. Poza daipa, joino kwangu, koze sate, toberi,